Oluvannyuma omukazi w'edduuka kyava agamba emmundu yiiyo. Kati mukugamba nti emmundu yiiyo omusajja aneesima tuddeko agenda kukwata emmundu. Abantu baawulidde emmundu ne badda ne bakavalira emmundu, omusajja n'emunyeeza. Awo olugendo lwakomye. Bwe twamaze okukwata abantu ne baagala bamutte, nze ne ndaajana ne ŋŋamba omusajja temumutta. Ennuma n'ennyimirirako okaawo wali woteeri ng'agala kyakulya. Emutuusese nga tewali kyakulya. Fransa n'ava waggulu ng'avuga sipiidi ntolotolo. Banze nabadde mumanyi bulungi nga nayamma era yantunuddeko bw'ati n'akuba kajjangu ng'eyeekolayo. Kubanga nze emirundi gyonna gyesinkanye Fransa badde tampitangako. Nga ŋŋamba ekintu kimu musiraamu Mukama yeebazibwe. Ne mugamba salaamu aleeku n'aŋŋamba akale tugendera awo. Nze kaŋŋambe Mukama yeebazibwe ng'ogambe salaamu aleeku. Era bwe yantuseeko n'atemyako ng'ali mu mmotoka ne mukyala we n'amuyitako. Kati emabega waabadde wavaayo eppikipiki ng'omusajja akutte bbaata n'aggyamu emmundu n'agikolosinga ng'alaba emabega. Kyavudde n'agamba yiiye omuntu akwata atya AK-47 nga ali mu byambalo ebya bulijjo nga siinifu. Neesigala nga mutunuulidde bwenti. Lwasa bwe yatuusawo ku mwala n'aba anassalamu ka supiidi n'atuula eri ku kizimbe kye. N'asigala nga n'epikipiki n'ettamu supiidi naye nga mulaba bwenti. Ne bwe yayongedde bw'ati mu maaso katono nga n'atera okutuukawo ka kampusi owa boodabooda n'akuba emmundu. Ne yeesikamu katono n'adda mu maaso. Omusajja n'akuba Tulansa amasasi 3 nga ndaba bwenti. Era nze nekubye enduulu omukyala yabadde awo. Ne mugamba neebase Tulansa. Nze okujja okusimbula piki yange okujja nabadde sinze kugoba yasse. Nabadde nzize kukwata Tulansa n'okuwala. Naye bwe natunuddeyo bwenti nga ndaba ekituli kimu kye nalabye olw'okuba ndi piki yadde etambula. Nagobye bugobi. Bwe natuuse wali waggulu nagenza otunamusaidimiranga nga waliwo munnange nga naye anvaako emabega. Omusajja n'atutunuulira ng'ayimiridde bw'ati n'asika zipu n'asiba ensawo. Ne basimbula pikipiki yabadde edduka nnyo nga gyenkomeza kuba yabadde edduka ng'ezaffe ziri ku byabwe. Naye omusajja yaguze piki n'atuuka eri ku kikirire wansi bambi n'akendeeza ne bakyuka ne batunuulira nga banyooma. Nze nga simanyi na kintembye ku mutima ku mutwe kubanga omuntu ow'engalo enjerera takolabako yadde mukyaka olungooti ow'emmundu. Bwe bakkiridde wansi bambi ne ŋŋamba bwe nalabye Mukisa ne mugamba Mukisa tugobe, n'aŋŋamba tugobe. Ne twale tukyali ku lusozi waggulu nga bo batuuse eri wansi mu binnya. Omusajja n'akendeeza piki. Ffe tetwakendeezezza ne tuleeta piki. Aba yambukiriza bw'ati n'asumulula bbaaga yabaddemu Mmudu nga tumulaba bulungi nga tuli abantu babiri nga teryatuyamba. Batuuka wali waggulu we bakola oluguudo wansi bambi omusajja akwata mu bbaaga nga bayimiridde aggyamu emmundu agikwata ku mukono gwa kkono. Basimbula piki ng'edduka nnyo. Kati awo nga ku kyaki mu prosesi ya kyaki waliwo hampusi. Bakuba hampusi, ffe tukuba hampusi tuluuzinga. Batuuka mu kkoona nga tubaliko. Omusajja akyuka bw'ati atukuba amasasi. Simanyi Mukama ye yayambudde
emmundu n'emutalantukako nedda ku mukono ogwa ddyo n'egwa mu sitaafu mu mupiira ku kiwagi. Olwatalantuse bati bagweze namubuukidde mu bulago. Nabadde nkyali mu bulago oli ne mugamba goba oli abadde avuga nze nkwata oyo. Naye nankwata mu bulago. Twamaze ndowooza essekendi eziwera ng'abantu balowooza oba bantu bali awo bali mu bwajuwingo babiki. Omusajja nanneemululako nga yabadde mu bukolomoni bwe kubanze yankutte mu bulago bw'ati. Oluvannyuma nanneemululako bw'ati adde awali emmundu agikwata. Mukama nannyamba ne mukwata emabega ne musika. Waliwo omukazi omuddugavu alinawo edduuka ye yagambye ng'abantu bali awo abasinga kyapati nga bonna batunula butumuzi. Naye omukazi yamaze oluvannyuma ng'alaba olutalo oluli kuganza omusajja nadde musinga amaanyi naye nga nsinga obukodyo kubanga enkwata gye yankuttemu nagiwulidde. Yankutte mu bulago wonna wonna engalo ze we zankutte nabadde nziwulira nti ankutte. Oluvannyuma omukazi w'edduuka kyava agamba emmundu yiiyo. Kati mukugamba nti emmundu yiiyo omusajja neesimatuddeko agenda kukwata emmundu. Abantu baawulidde emmundu ne badda ne bakavalira emmundu. Omusajja negunyeeza. Awo olugendo lwakomye. Bwe twamaze okukwata abantu ne baagala bamutte. Nze n'endaajana ne ŋŋamba omusajja temumutta. Mugenda buuza obujulizi. N'enjija sukama yange ku ppiki gye nkozesa. Era abantu abamu nabakubya abalala ne bankuba amayinja mu mugongo. Nga nze ŋŋamba ekintu kimu temumutta mugenda buuza obujulizi. Kati abantu abayizo bwe bagamba tewaliwo kye tuyinza kukola ng'obujulizi obw'emmundu weebuli. Tulina kumutta. Kati awo ekyokukola nga sirina okutuusa mukisa bwe yakomyewo bwe nabadde naye naŋŋamba katabaziva mu bantu. Olaba amayinja ge bakanyuga naawe gayinza okuba ku kyebatutuusa. Nansikayo naye nga nze ndi ku kimu omusajja temumutta. Era n'ako akalamu akaasigaddemu singa saabadde kulwairawo gamba nti temuttamu baabadde bamuttirawo. Kubanga bwe nagambye nga njasse Bbosa Tulansa buli muntu nga teri kubuuza ng'ate balaba n'emmundu bagamba asse Tulansa mbe erinnya lisawulira muyinza okulowooza n'eyo Tulansa byabeera. Ako ke yasigaddemu ne mutaasa ne banzijawo ne muleka ne bamukuba naye Mukama n'ayamba n'alira nga basigaddemu ako akalamu. So olugendo bwe luto lwe lutuufu. Era buli anyumya emboozi yonna alina kugijja ku nze oba mukisa. Kubanga fe abaabaddewo ddala. Naye nga ekintu ekyantembye okugoba omuntu ow'emmundu sikimanyi bazisikwaganako ku mmundu sibangako musirikale. Naye simanyi Mukama yekka ye yayambye nze omusajja aleme abeereko n'obwetaavu. So kintu bannange. Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday, okwanjula, baby shower, bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala, traditional cakes n'ebika ebirala. Kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi. Basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran. Ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp. Kola order keeke kutuukako yonna gy'owangaalira. Byonna oyagala bibajje bitanda dining, oyagala ntebe nnungi za class ziriko, oyagala wardrobes ez'omulembe, oba oyagala duvet, bed covers ez'omulembe, oyagala kibitanda bine bitagwamu bitagombe bitalumya mugongo, byonna Farukwa Nsangi basangwa Kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petrosite okumpi ne Keti Motors. Genda obakubire kusima namba z'essimu ziri wansi awo, yogerako nabo, jango lambule jango gule. Amanya nze Nsuuga Mustafa, nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited. Tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo. So olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester. Ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot. So eri wansi eri parking lot eri mu basement. Leero tukoze size y'abantu 5
ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera. Wano eno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu. Atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230. Enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Munnayuganda omulimi n'omulunzi atunda ebikozesebwa mu kulima n'okulonda buno obubaka bubwo anti bannaffe aba Afro-Canada Business Initiative wamu ne Global Events Canada bakuteereddewo omwoleso ogutuumiddwa Agri-Business Canada International Expo 2024 awo ku Queensburg Convention Center okuva ng'ennaku z'omwezi 10 okutuuka nga 11 August 2024. Mugenda kubamu okwolesa ebikwata ku bulimi n'omulunzi eby'enjawulo, emisomo egy'enjawulo, okuyigiriza okukozesa ebyuma bikalimagezi mu kulima n'okulunda, engeri y'okugaziyaamu akataleko emitala w'amayanja wamu n'engeri y'okufuna zi international loans. Okwewandiisa n'okumanya ebisingawo genda ku website yaabwe eya www.afrocanada.net oba bakubire ku ssimu ezo